Nga tukyagenda mu maaso n'okusoma ku nnonda y'obunyonyi obugubi obuyitibwa Quails mu Lungereza, obulundi bwa Frederick Woyira, nate olwayo twagala tulaba biki ebikolebwa ng'obunyonyi buno butambuza ssabbiiti ey'okutaano gye tutansonda ku olwaleero. Mu kiseera kino bwawulidde ddala era nkati omulonzi waffe amanyi obuseera n'obuwanga. Kati obugubi bwaffe buno butandise okulaga their true colors, nga ku ssaawa eno butandise okutulaga nti kano kana kasajja, kano kakazi, naye tebunnamalayo features zaabwo. Bweyongedde ku gulaamu nga kati buzitowa wakati w'ekikumi mu kkumi n'ekikumi mu ttaano. Kati buzitowa wakati wa grams 9 n'ekikumi mu ettaano. 105. Kyokka Woyira era mu ssabbiiti gye tukubye amabega ayongedde okufiirwako ku bugubi nga kati asigazza obugubi 18 oluvannyuma lw'okufiirwa obugubi 2 ku bugubi 2000 bwe yayaluza. Obugubi bwaffe buno olw'okubanga waliwo enkyukakyuka mu bulamu bwazo, kakati mu ngeri gye tubadde tukyusa savieti naki n'okubulaga akatimba kwegamba, kituleetedde okulaba nti tufiirwayo obugubi bwaffe buna. Era obugubi obuna buno bwafa lwa kuyisaamu omutwe kuba bwali bulaba wansi mu katimba ne buyisaamu omutwe. Kale mu kuwaganya okwo obumu bwasigalayo era ne butufaako mu ngeri ng'eyo. N'ekyo tekyewalika kubanga buba bukyusa embeera yaabwo ebyo bitera okubeerawo. Okuva lwe yajjamu obupapula bwa saviets kati bumanyi dda akatimba akateekebwamu. Luli twaleka nga tutandise okubulaga amabanga mu katimba kaffe wansi wano mu katimba kwe bulinnya, naye kati bwetwogerera bwamanyiira era kati akatimba butuula katimba tetukyateekamu saviets zaffe luli ze twali tuteekamu nga bukyaliko. Woyira agamba nti obugubi tebutera kufa nnyo era ng'okufa kwabwo kuva ku nkyukakyuka mu mbeera y'obudde, nga y'ensonga lwaki omulunzi aba ateekeddwa okubeera ne thermometer okupima ebbugumu eriri mu kiyumba nga bwe liyitirira alikendeeza so nga we liba lyetaagisa alyongeramu. Obugubi bwaffe buno kati we tutuuse n'essigiri twagijjemu kati bulibeera ku room temperature era kati busobola okugumira embeera yonna eriwo, era nga kati wano we buli bukyayinza n'okubeera nga busobola okugenda ne mu kejes mulimu ebubeerera ddala. Okusinziira ku Woyira, obugubi bwangu okulunda kubanga tebwetaaga kuliisibwa nnyo nga bwe guli ku nkoko enzongo. Emboozi yaffe eno ey'ensigo ebeerawo buli lwa bbalaza nga tukuleetera ebintu eby'enjawulo ebikulira mu bbanga ettono ate naawe n'osobola okubyetandikirawo okunoga ennusu. Jjukira nti obugubi butandika okubiika mu ssabbiiti 6 zokka gwe mwezi gumu n'ekitundu. Sabiti jia, tusubira okutandika okulondayo ku magi anti bujja kuba buwezezza sabiti 6 era nga tujja kulaga emigaso emiyitirivu egiri mu magi g'obugubi. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.